You are watching WBS TV. Timbe gagadelwa WBS TV kisera bwe kitiba kya masunsule era okuletera ebirungi kye kitufuula ab'enjawulo n'okwagala anti Omuganda yalugera nti atakwagala kutikka lubengo ate n'oyo atakwagaliza mirembe akusibira yamenvu bye tukuletedde bye bisobola okuwa essanyu gwe n'omanya kye kigenda maaso mu ggwanga buli obeera bwe butyabo baveeko abakunyonnyola WBS TV teriiyo bagezaako kwenoonyeza byabwe. Nze Kaweesa Lwama muzzukulu wa Lusimbye Bakka Mbusiro akulamusaako. You are watching WBS TV.